Mukama ebaziwe, bantu wa Katonda balungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, era ne mbebaza okubeerangawo era ne mwayo obudde okuwuliriza ekigambo kya Katonda, kye nzikiriza nti kijja kubaako enjawulo gye kireeta mu mutima gwo, ogattawo wamu n'ebyo by'owulira okuva ku church gy'osabira n'ebyo by'ofuna okuva mu Bayibuli Omwoyo Mutukuvu okulembera n'oba ng'ate olina ebirala by'osoma mu Bayibuli n'enjiri endala gy'owuliriza ku leediyo, ku ttivvi ne mu bitundu ebirala, eyo enjiri ejja n'ewonya ebyo ebiwundu ebibeera ku mutima gwo, n'ejjanjaba ebyo ebiwundu ebibeera ku mutima gwo. Nzikiriza wamu ebeera emmere ey'omwoyo etuyamba okutambulira mu butuukirivu, etuyamba okutambulira mu kwenenya singa tuba tukoze ensobi. Ekigambo kya Katonda ekitujjukiza okuyaayaana okubeera n'enkolagana ne Yesu Kristu ffe buli omu nga kinnoomu. Kubanga tujjukire omulabe Sitaani atuteereddewo obulimba bungi mu nsi. Omulabe Sitaani ataddewo eddiini ng'ekigendererwa ky'eddiini kwe kutukwataganya n'ebyawandiikibwa, okutukwataganya n'amateeka n'ebyo ebyateekebwawo kyaki, ebintu ebyategekebwa abantu obuntu. Eddiini eriwo tukwataganya n'ebyo, ne tubeera kitundu ku kkanisa, ne tubeera kitundu eri kyaki, naye nga tetulina nkolagana na Yesu Kristu buli omu nga kinnoomu. Ne tuwakanya ebyo Mwoyo Mutukuvu by'akola, ne tuwakanya okubikkulirwa, ne tuwakanya ebintu bingi nnyo, naye ne tufaayo kunyweza byawandiikibwa byokka na mateeka ga kkanisa, na kuba na nkolagana na kugamba na kkanisa, kubeera bammemba ba kkanisa. Naye nga omulabe Sitaani atubisse amaaso, ne tubeera bamuzibe eri ebintu eby'omwoyo. Naye enjiri eno etukubiriza okukomawo tubeere ekyo Adamu eyasooka kye yali. Adamu nga tannaba kwonoona yalina enkolagana ne Katonda ye ng'omu, ng'anyumya ne Katonda, ng'ayogera ne Katonda. Naye bwe yamala okwonoona enkolagana evaawo, Mukama waffe Yesu Kristu yajja okuzzaawo enkolagana eyo gye njogerako. Ogenda ku kkanisa kirungi, okuwuliriza ebisomesebwa mu kyaki kirungi, naye tulina okuyiga okwawula, okumanya ebyawandiikibwa, okumanya amateeka g'ekkanisa, n'okuba n'enkolagana yo ggwe ne Yesu Kristu, kuba enkolagana yo ggwe ne Yesu Kristu bwe bukuumi bwo mu nsi ey'omwoyo, bwe bukuumi bwo, ge maanyi go. Enkolagana yo ggwe ne Yesu Kristu yegenda okuvaamu ebibala ebigenda okuleeta essuubi, emirembe n'okukkiriza munda mu ggwe. Tujjukire awatali kukkiriza tetusobola kusanyusa Katonda. Ekyo kiva mu nkolagana yo ggwe kinnoomu ne Mukama waffe Yesu Kristu, igwe nga kinnoomu. Waliwo omwami omu, omwami we bamuyita John. Omwami ono yali aweereza mu kkanisa okuva nga mwana muto, ng'akyasoma ng'alina kkanisa w'aweereza, era n'akula ng'ali omwo mu Sunday School, n'akulira ddala n'amala okusoma ng'era aweereza ku kkanisa, ng'era y'omu ku bali kakiiko, ng'era asomesa n'abalala okukwata amateeka n'ebiragiro byonna eby'ekkanisa n'obuweereza naki, ng'era w'omulaba n'ewaka wuwe w'abeera omanyira ddala nti ddala ono bambe munnaddiini okusinziira ku byambalo bye n'ebintu ebyali biwandiikiddwa mu nnyumba, nga olwo kuga ebiwandiikiddwa bingi: Mukama akwagala, Yesu Kristo akwagala, awali Katonda buli kimu kisoboka, nga bingi nnyo osobola obiraba mu nnyumba n'omanya ddala ono ddala munnaddiini. Naye olunaku lumu ng'ali waka ne famire ye, kuba yalina okuwasa yawasa, yakula n'awasa ne bazaala n'abanaabwe babiri, era nga bonna bambi bali mu ddiini, era kyaki eyo gye yaweerezangamu kuva nga muto. Yagenda mu maaso ne we yamala okuwasa, era yawasiza mu kkanisa eyo nga munnaddiini yennyini bambi, era nga ne mu kyaki bamumanyi waakulidde. Naye olunaku lumu n'abeeraawo n'agamba naye, kuga neebuuza mu mutima, lwaki wembeera ku kkanisa nsaba naye wenkomayo waka sifuna budde bw'omu nze nga nze ne njogera ne Katonda? Ekintu ekyo n'akirowoozaako, n'agamba n'ekirala mu mutima, siwulira mirembe, siwulira ssanyu, mpulira nti waliwo ekibulawo. N'afukamira ku olwo ku maviivi, yali mu nju yekka, n'afukamira
nawanika emikono n'asaba nga kijja ku mutima gwe, nga tasaba nga bye badde basaba ku kkanisa ebyawamu olw'okuba bonna basaba. Musumba n'agamba ffenna tusabe tukolewe ti, naye kati n'asalawo yekka ng'alaga Katonda ng'ali yekka. Kwolwo omwami oyo yatandikawo enkolagana ne Yesu Kristu, ye nga kino omu yafukamira n'asaba n'agamba, Mukama nsonyiwa, neewaddeyo nzenna n'omutima gwangayo, Mukama nkuweereze era nsaba okukumanya. Era we yamala okusaba essaala eyo, yawulira munda mu ye nga waliwo ng'ekintu ekimuvuddeko ku maaso. Yatandika okujjukira ebibi by'abadde akola, yatandika okujjukira okugamba ebintu eby'enjawulo, enguzi gy'abadde atwala. Yatandika okulira ng'omutima gwe gumulumiriza amakubo ag'enjawulo amakyamu g'atambuliramu, naye ng'ate ku kkanisa bamanyi nga munaddiini. Yatandika okuwulira ennaku ng'awulira mutuufu akoze ebintu by'akola si bituufu mu maaso ga Katonda, ne yeenenya n'akaaba amaziga, n'atandika okubeera nga afuna obudde n'abeera ng'asaba Katonda, ng'asaba Katonda. Kati olwagira n'atandika okugamba mukyala we n'abaana be, mujje tufukamire tusabe nga Mukama tumwengayo eddakiika abiri nga tusaba. Ne bajja ne basaba ne basaba, mukyala we n'amugamba, naye kiki, nga wakyuse? Kati ate ng'osaba nnyo, tugendawo ne tusaba okuva edda tewali bwoto. N'agamba mukyala we, tufube okulaba nti buli omu olina okwenenya eri Mukama mu mutima gwo, nga teweenenya kulaga nze, naye nga weenenya maaso ga Mukama Katonda ogojja okusinkana. Omukyala ono bulijjo baali boogera Katonda, naye yalaba nga ati ate waliwo ekyenjawulo ekisusseewo. Kugamba n'agamba n'abaana baabwe engeri n'atandika okutuma engeri gye balina okwambala, n'atandika okubabuulirira, n'atandika okubagaba batondewo enkolagana Yesu Kristu. Kugamba baasooka ne bamuwakanya ne bamugamba ayi oba wagenze mbina ebyabalokole, ate eddiini ng'ogikuliriza nnyo. N'abagamba tulina okutambulira mu butuukirivu, tulina okwenenya. Ne basooka bamuwakanya nga bamanyi oba aliko n'ekikyamu, naye bwe bakakkana ne bagondera byabagamba, baawulira enjawulo bennyini ne bawa obujulizi, ne bagamba kati bawulira enjawulo, bawulira essuubi, bawulira okwagala, bawulira emirembe mu mutima, ate bawulira n'omutima gubakubiriza buli lwe bagenda okukola ekyamu. Bawulira omutima gubakubiriza, kola kino tukola kiri. Era ne batandika nabo okwawula enjawulo y'okuba munnaddiini n'enjawulo y'okuba ggwe nga kino omu ng'olina enkolagana ne Yesu Kristu, nga n'oba otudde mu bantu bangi owulira ng'ayita mu mutima gwa Yesu Kristu ng'akugamba kati kola kino, weewale kkubo lino, tambula bw'oti, yogera bw'oti, kubanga enkolagana ne Yesu Kristu eyo gyetandikira. So ng'emabega omwami ono enkolagana yali ayiginanamu buweereza ku kyaki na kkanisa, na byawandiikibwa, na kutuukiriza amateeka ga ku kkanisa, na kumanyika mu buweereza bw'ekkanisa n'ab'ekkanisa nga bamumanyi. Naye kati yabeera nga waali ng'aga mutuufu, Yesu amumanyi, Yesu amumanyi, kugamba ng'awulira waliwo ekyenjawulo, ekintu bwe kityo kye njogerako. Ale yawuliriza, ofune obudde oyongere okumanya Yesu Kristu, weenenye, omugambe Yesu Kristu, nsaba kumanya, nange njagala mbe n'enkolagana naawe nkumanye, okyogere ng'okijja mu mutima gwo. Yesu Kristu yatugamba oyo anoonya ajja muzuula, oba ng'okijja ku mutima gwo ng'omunoonya ddala, ng'oyagala kumanya, nga tokikola lwakaagala kuwakanya, lwakaagala kugamba kukakasa birala abantu bwe boogera, naye ng'okikola olw'omwoyo gwo ggwe n'enkolagana okubeera ne Mukama Katonda wo eyakutonda. Yesu Kristu ojja mumanya, kuba obanga oli bubezi mu ddiini ogenda kuwakanya ebintu bingi. Ojja kuwakanya okubeerawo kwa Mwoyo Mutukuvu, ojja kuwakanya okubikulirwa, ojja kuwakanya ebintu bingi boogera ku demons, ojja kuwakanya ensi ey'omwoyo. So nga bw'obeera ne Yesu Kristu, Mwoyo Mutukuvu yakulembera n'oyiga buli kimu. Bw'obanga tolina nkolagana Yesu Kristu, ne bw'okwata Bayibuli osobola ogisoma okuva weetandikira paka gye ggwerako, naye nga towulira mbw'oba Katonda ayogera naawe, ng'olwo olina ddiini. Tujjukire Mukama waffe Yesu Kristu talina ddiini, yatutonda ffenna era ffenna atwagala, akwagala nga bw'ayagala omuweereza we yenna mu Bayibuli, nabbi we yenna mu Bayibuli, naawe bw'akwagala, era ayagala abe n'enkolagana naawe ggwe nga kinnoomu. Era lye kkubo ge mazima era bwe bulamu, ekkubo eryangu ennyo ery'okumanya Yesu Kristu ng'omuntu, okumumanya n'oba n'enkolagana naye, n'ofuna obumanyirivu mu kukolagana ne Yesu Kristu.
si va kwano gotogera ko obogezi mbya wandikiwe ntusoma naye oyo gojjo okumanya oyogere naye otegere nti kati waali wano n'oba mbantu ngosobola okumanya kati waali kati taliiwo. Ekkubo erisookera eddala kwewala kibi na kwenenya n'oweyawula ku kibi kyonna n'otakweka kibi kyonna mu mutima gwo, kubanga buli kimu Mukama akiraba. Toyinza kweka kibi mu mutima n'obaako ekibi kyokwese ky'osirikidde ate n'ojja n'ofukamira mu maaso ge n'osaba. Omulabe sitaani aseka kuba ye alaba ekikutte. Omulabe sitaani aseka agamba gw'okola kino, oli mu kusaba Mukama ng'osirikidde ekintu bwe kiri mu mutima gwo. Kyatula oswaze omulabe, kyatula oswaze omulabe, tokkiriza mulabe kujja kulimbalimba. Tokkiriza buli mulabe kujja kulimbalimba agire mu kigambo ng'ekya Mukama. Waliwo omuntu omu emabegako yambuuza, yaŋŋamba alina mukwano gwe, naye mukwano gw'oyo ye agamba nti Katonda atwagala ffenna nga bwe tuli. Oli oba ayagala basajja banne, oba omukyala ayagala bakyala banne, ng'oli enjiri gy'amuwulira agamba ffenna Katonda atwagala nga bwe tuli, tujenga bwe tuli, gwe gyamu nga bw'olye Katonda ayagala bonna. Era mukwano gw'oyo ye ng'agamba tekirina buzibu abakola egyo emize n'emirala, Katonda tabalinaako buzibu, atwagala ffenna. Kati ng'olaba nti bambi omulabe ajjidde mu kifaananyi ng'azze okuwulira ekigambo kya Katonda ng'olutalo, era gwali yampuliriza, amazima go gali nti Mukama waffe Yesu Kristo eyatonda eggulu n'ensi, Katonda wa Abrahamu, Katonda wa Yozefu, Katonda gwe tusinza, tatukkiriza kwagala abasajja n'abasajja, takkiriza bakyala kwagala bakyala n'abakyala, takikkiriza ako katego ka mulabe katwale bangi, katwale emyoyo mu muliro ogutazikira. Tabikkiriza kubanga bakwano go be bakola ebyo babuulira amazima beeyawuleko. Bonasigala nabo bagenda omulabe agenda bakosa okukyusa, beeyawuleko nabo bamanye ddala ekintu kye bakola, balina okukyeyawulamu kuba we batakyeyawulemu omulabe ajja kutwala emyoyo gyabwe. Balina okukyeyawulamu banga baagala okugenda eri Yesu Kristo, naye w'osigala nabo bo bagenda kukuzza gye bali. W'osigala nabo oba oleseewo oluggi omulabe mwagenda okuyitira, oluusi abantu abamu baba mikwano gyaffe, naye obaako ky'olengera n'ogamba naye omulabe ayagala kukosa oluggi luno ajje ate azikirize omwoyo gwange. Olwekyo n'oggalawo oluggi olwo nga tokya sigandi oyawukanye n'omuntu oyo, naye nga waliwo ekintu ekimulimu ky'ogezaako okwewala nga kyagala kukulumba, kirumba obuweereza bwo, kirumba enkolagana yo ne Katonda gy'ozimbidde ebbanga, gy'osasulidde omuwendo okutuukako, n'ogamba kanzire ebbali, kansigaze Mukama Katonda, kanfiire omukwano, nsigaze enkolagana ne Katonda. Kuba omukwano wanaaba nga buli lw'oyogera akugamba bintu ate bikujja eri Mukama, oyo oba tomwetaaga, oba tomwetaaga, oba tomwetaaga. Yesu Kristo yajja okwawula abo abamwagala n'abo abagoberera ensi. N'owajja nga jjidde mu kifaananyi kyakubuulira kigambo kya Katonda, waakiri gwebeera bw'omu noona batolina mikwano, naye osigaze abo aboogera ku Katonda, abakuzza eri Mukama Katonda. Omwoyo gwo gwa muwendo nnyo. Omulabe sitaani mwetegefu era mumalirivu okutwala omwoyo gwe, kakibe nga kyetaagisa ki akutwale mu muliro ogutazikira, naye amaanyi Mukama gataddemu ggwe mu kusalawo okwo. Okusalawo okwo Mukama buli omu amuleka okusalawo, weesalirewo wawe olina okugenda. Okusalawo kuli mu mikono gyo, naye Mwoyo Mutukuvu waali okukuyambako kasita okola okusalawo kutuufu. Mwoyo Mutukuvu waali okukuyambako tutambulire mu butuukirivu, tutambulire mu kwenenya, tutambulire mu butuukirivu, tutambulire mu kwenenya, tuyayane okuba n'enkolagana ne Yesu Kristo. Buli omu nga kino omutuyayana okuba n'enkolagana ne Yesu Kristo, enkolagana ne Mwoyo Mutukuvu. Tuyayane buli omu okuba n'enkolagana ne Yesu Kristo,
enkolagana bwe bukuumi bwo. Mukama singa abikula maaso go n'olaba ekiri mu nsi ey'omwoyo, olutalo lw'amaanyi, olutalo lweyongedde, oba olina okuba ng'olina enkolagana Yesu Kristo. Funa awali church ennamu mu mwoyo ogende osabireyo, era ojja kugabana ku kisa kya musajja wa Katonda oba mukyala wa Katonda abuulira enjiri. Ojja kugabana ku kisa ky'omusajja wa Katonda oyo, era ojja kuba n'obukuumi gwe ne famire yo. Tuyayane okuba n'enkolagana ne Yesu Kristo bwe bukuumi bwaffe. Omulabe yeyongedde, omuntu omu omulabe amuteekako dimoni esukka ne mu 10 ne zimugoberera mu nsi ey'omwoyo. Omulabe buli omu amwagaliza genda mu muliro. Omulabe amaliridde, omulabe amaliridde olutalo lwa ddala, olutalo lwa ddala. Omulabe ayagala kutwala myoyo mu nnyanja ey'omuliro okubeerayo ebbanga lyonna, ebbanga eritakoma. Okulutalo lwa ddala, bamalayika ba ddala. Sabira famire yo. Mukama aba akuwadde omukyala, akuwadde abaana, obuvunaanyizibwa si bwa kubalabirira bulabirizi yokka, okubafunira ekyokulya n'okubasabira, n'okubasabira n'obeerawo ku lwabwe, n'olwana olutalo lw'omwoyo ku lwabwe, n'oyita malayika mu linnya lya Yesu Kristo ne zikuuma famire yonna, n'omukyala n'osabira mwami wo. Malayika za Katonda zijje zibawo obukuumi ne musaba wamu, ne musaba wamu. Mu nsi ey'omwoyo Katonda singa abikula amaaso go n'olaba, n'ogenda awantu nga mu supermarket, osobola okulaba omwana myaka obanga 7 ng'alina oba atambula agenda kugula naye ng'emabeka aliko dimoni nga 10. Kati ate n'olaba omulala naye aluba ali mu supermarket atambula alina byajjayo naye ng'emabega aliko bamalayika babiri bakutte n'ebiso ebimasamasa. Nga ekyo kitegeeza abo abaliko bamalayika abazadde baabwe babasabira, bazadde baabwe babasabira. Kati essaala ezo ddala malayika zijja ne zibawo obukuumi. Oba waba si muzadde we, musajja wa Katonda gy'asabira amusabira. Kati essaala z'osabira famire yo zikola ntuufu, zibawo obukuumi kituufu. N'ennyumba w'obeera nga musaba era zibaako bamalayika, ne muba muvudde omugenze mwenna temuliwe waka, mu nsi ey'omwoyo malayika zibeerawo. Era oyo alaba mu nsi ey'omwoyo aziraba malayika nga ziri waggulu ku nnyumba, ziri mabbali w'ennyumba. Kubanga eno ensi sitaani yaweebwa olukusa mu nsi ey'omwoyo, yaweebwa olukusa mu nsi ey'omwoyo, yaweebwa olukusa okuggyako eme buli omu, Mukama asobole okutegeera emitima egimwagala. Kino ekiseera kye tulimu ekisa kya Mukama weekiri. Eri oyo anaasalawo n'ava ku kibi n'atakweka kibi kyonna mu mutima gwe, n'atakweka kibi kyonna, naye w'obanga okwesa ekibi kyonna ng'okigenderedde weerimba. Mwoyo mutukuvu, mutukuvu. Mukama ayagala tutambulire mu butukuvu. Teweerimba, tebakulimba. Kituufu nga Bayibuli weegamba nti teri mutukuvu. Naye gwe bw'onaaba toyayanye kutambulira mu butuukirivu, omulabe sitaani agenda kukutwala mu nnyanja ey'omuliro ku ssaawa gy'otasuubira, ku kaseera kwegamba k'onaaba nga teweeteeseteese. Ekisa kya Mukama weekiri. Mukama atuwadde akakisa twenenye, ensonga lwaki we tuli nga tuli balamu. Mukama atuwadde akakisa twenenye. Omulabe sitaani alina obutego bungi. Oluusi omuntu ayinza okuba nga aweereza Mukama, oluusi abamu ayinza okuba nga obaweereza nga Mukama naye wamala oluusi omuntu ayinza okuba katugeze tannafuna mulimu, ng'aba ali mu kanisa aweereza Mukama, aweereza mu chaachi, oluusi ayambako abakadde oba ali mu kwaya ayimba, naye wamala okufuna omulimu oba n'afumbirwa n'azaala abaana okuweereza Mukama n'akuvaako, obudde n'ayongera bbuwa mulimu, oluusi ne famire n'atagirabirira, ako katego ka mulabe. Bw'ofumbirwa wa yongera okutuula wamu ne famire yo, musabe obawe obudde obeerewo nabo ne famire yo n'abaana bo. Okwo nako kuyitibwa
okunako kuyitibwa kwa njawulo ng'okwayo obudde eri famireyo n'obalabirira n'obeerawo okulaba nti balidde bulungi beebase bulungi n'osabako nabo mukama naye n'omuwa obudde bwe kubanga bonna abatobawadde budde omulabe sitaani agenda kuleeta ebikemo eby'enjawulo omaliriza ate ng'odivosinze ne mwami wo ne mukyala wo ate nga tula bayibuli yagana divorce mukama tayagala tudivorcinge bw'osoma Malachi chapter 2 verse 16 bw'osoma Mark chapter 10 verse 11 mukama tayagala mudivorcinge naye wonaawo obudde obwa mirimu gyo towaddeyo nnyo eri famire yo okusinga olwadde budde mirimu n'obuweereza bwa Katonda tobuwadde mu kutya mukama amagezi mwe gasookera okwo okusalawo tekuba kulungi mu kutya mukama amagezi mwe gasookera mukutya mukama amagezi mwe gasookera tova ku buweereza oba oweereza n'oba nga otuuse ng'olabe waliwo ebikutwala ebirowoozo bayibuli etugamba tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda ebirala byonna bijja tugattirwako Matthew chapter 6 verse 30 okutya mukama tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda tunoonye obwakabaka bwa Katonda Matthew chapter 6 verse 30 tunoonye obwakabaka bwa Katonda ebirala byonna bijja tugattirwako olutalo lwa ddala ng'oyagala emirembe ng'oyagala essanyu ng'oyagala essuubi noonya bwakabaka bwa Katonda amagezi gaffe ng'abantu tegalina kye gasobola tegalina kye gasobola amagezi gaffe ng'abantu tegasobola wabula mwoyo mutukuvu yekka yatusobozesa naye amagezi gaffe ng'abantu mu kutya mukama era bayibuli etugamba amagezi mwe gasookera mu kutya mukama amagezi mwe gasookera bw'oba oyagala essanyu bw'oba oyagala emirembe Yesu Kristu gye yatulekera singa egy'ensi nga toyagala kweraliikira oyagala essuubi n'obulamu obulungi ne wano ku nsi ate n'obulamu obulungi obw'essuubi ng'ovudde wano ku nsi n'okweyawula obutego bw'omulabe tambulira mu butuukirivu weenenye oyatule ebinga okoze ensobi kulembeza Yesu Kristu mu byonna yagala Yesu Kristu okusinga ebintu ebirala byonna okusinga famire ye okusinga ebirala byonna kulembeza Yesu Kristu noonya bwakabaka bwa Katonda okusooka olyoke ozzeeko ebirala byonna mukama ajja kubikkula amaaso g'olaba ebiri mu mwoyo obeere muntu wa mwoyo ojja kusobola okuba n'enkolagana ne Yesu Kristu nga buli wonna w'obeera oyogera naye akulaga ekyokkola obulamu bwe bujja kuba bulala nnyo ensi ne weeneeyongera kubeera mbi buli kimu nga kugamba buli wowulira amawulire mabi buli abantu bonna bagamba embeera mbi gw'ogenda kuba mu bulamu bulala nnyo buli lunaku essuubi lyo ligenda kweyongera emirembe essanyu okwagala n'okwagalibwa bw'onaaba ng'otambulira mu mwoyo yaayaana kuba nankolagana ne Yesu Kristu si kubeera bubezi omu ku bantu ku bammemba ba kkanisa na kumanya byawandiikibwa na mateeka g'ekkanisa sigambye nti ebyo bibi naye wonna aba tolina nkolagana ne Yesu Kristu omulabe sitaani asobola okukutega ebyo n'olowooza ku ebyo okumanya ebyo omanyi Katonda nedda munnaye Katonda waffe wa ddala y'ensonga lwaki yagamba endiga ze ziwulira eddoboozi lye era zimumanyi ebyo bayibuli byogera si byakuswaga Yesu Kristu yali ayogera amazima endiga ze ziwulira eddoboozi lye era zimumanyi weebuuze owulira eddoboozi lye omumanyi mukama bakuume tambulira mu butuukirivu n'okwenenya obutuukirivu n'okwenenya mukama bakuume.